mukolo wa enyalemu era tana pyeyo bemekulu yali ku stage sawa zino era ngabolaba cheche chigena mu maso beba abantu bemulaba era ngabwe mubalaba stage bemekulu ayita abantu basembere basembere ngabwe mulaba So I'm going to be able to do a kind of a
Nabo bayina bye bawagira n'olwekyo buli muntu alina eddembe lye okuwagira by'awagira kyekyo kiriwo.